ebyo byebirooto ebitayinza kugira ki naye bababaka these individuals mwebyo byonna byonga bwe bigenda mu maaso ye Bobby nono Amuriat n'abalala tebajja kufunamu ne bababaka bo bafa status quo era ojja kwesanga nga bagize eki olaba ojja kwesanga nga bafunye era nze sirowooza nti akalulu kano omuntu nga Mwami Museveni ndowooza ke kajja okusinga okumwanguyira ennyo naye tekitegeeza ajja kumwanguyira nti banne be yeesimbewo nabo banafu oba ajja batulugunya nnyo ase yeye mangu anzooza lwa nsonga bbiri esooka nti akozesa advantage eya incumbent n'aba olumu ayogera nga president olumu ayogera nga commander in chief olumu ayogera nga presidential candidate kyekiri kyetabadde nkubuuza nti where is the fairness nga tugenda mu kalulu wano okuba nti omuntu asigala nga president atera nga candidate era ne byonna mu America gye mubadde mu byogero obadde Bungereza gye twabidde ate ekisinga okwewunyisa mu America enjawulo gye tulina nti ate incumbent addukira mu kooti akaba nti bamubba anti bali emyaka mingi naye mbadde America sinnaba kugituukako nekye mbadde ngezaako okuga nti ono olw'okuba ali bibiri asigala ayina enkizo kuki ku banne kakati ate mbino ebya scientific okimanyi nti okuva lwe twagenda mu covid mu March okutuusa kati yabadde campaigning bano nga tebalina muki so mbuli ngeri tolina bw'oyinza kumuwangula naye tekitegeeza nti n'aba parliament bajja kuyitamu fact mbadde ndabe ewaffe mu Mawogola North ndowooza olwalo balina olukiiko olwaba NRM bonna mu constituency okulaba ku Sodo omuto wa President Museveni ne Shatsi mukamwana president babatuuka batakutegeragana ani alekera munne bombi bavaamu biki so eno mu parliamentary ne local government yo toyinza gamba nti kiribu ekityo naye ku presidency kyagwadda naye kiri kye nabadde ngamba lw'omushana nakirese mu ngeri bwetyo naye kye nabadde ntegeeza nti bwe tubanga kati tuli mu ICT in fact nga sinatuuka ku ekyo nali nakyogera nga Aisha ali wano ebina ebiri representing ebiri mu parliament bina ekibiina ekibigatta iPod batula enkiiko bbiri emunyonyi ne bakanya nti abasimbiddwawo ebibiina balekeraawo okunoonya emikono kubanga ebibiina biba byanoonya ddaki naye nagenda okulaba mu nnongoosereza ezajja tekyalimu ekyokubiri ku mulembe guno ogwa ICT ddala lwaki omuntu aleeta zi pick up ne roole mukulu lw'omushana zaabadde agamba omuntu emuteeka ku flash ayinza n'obiteeka ku email n'abireeta mu commission era n'omukolo guno ogubeera ekyambogo gwandibadde kutuusa mukolo kakasa nti lw'omushana agize eki naye ng'ebintu mwabikolera ku mail ne bigira ki nebiggwa ate tuggwemu backwardness ku ngeri nze gye nkirabamu ku kya Tanzania somo nafuna omukisa nembeerako omutunuzi mukulonda kwe Tanzania okwaleta mukulu Mukapa Mbuyinza observers mu 95 kakati Tanzania eminda ndi babbira ddala akalulu nga bw'okiraba wano wetwali bakululinga kulono tebakabye anti maliriza ngenda maleyo sebo so okuva olwo lwe nalabako ate ye Zanzibar kyasukka CCM nga bagiwangula nga tekkiriza nti ewanguddwa Zanzibar CCM ebanga bwolaba wano UPC mu Buganda nga bagiwangudde n'etakkiriza obanga Mwami Museveni nga opposition awangudde obwa road mayor n'agaana nti tajja kugira ki bombi nga bakola effujje Zanzibar okukkakana nga babeera bakola zi government eya nga bagabana obuyinza naye nga amazima gali nti CCM baba bagiwangudde naye olw'okuba eri mu ntebe eremesa opposition okukola government era ye CCM kyekola teba bweraba teyimiridde bulungi ng'eddira abaana b'abaami e Zanzibar emabegako baleeta Abedi Karume mutabani w'oli Sheikh Abedi Karume yakolera ddala revolution ye Zanzibar ne Nyerere mu 64 kati ku mulundi guno walabye balese mutabani balese Hussein Mwinyi Dr. mutabani wali Hassan Mwinyi nebo bali tebanaleeta Magufuli juzi balo kuba president wa Tanzania wona balooza ku Kaloli Lwanga Makongoro owa Nyerere oboyo Mwinyi bacho ate bayinza kubanga kye batugira kye batusenzaako naye Tanzania akalulu kayo tekaba fe bucha Magufuli ajja in fact ne kuchikwete era report zalaga nti babbya akalu tena Tanzania ne baga nti olwokuba bayina term limits
ng'ate Kikwete kyekyali ekisanja ky'ekisembayo kaba mugereki kaba musinyi. CCM yabbira Magufuli akalulu akamuleeta juice. Naye olw'okuba yali mugole mupya nga Kikwete gwe baali balowooza nti ajjudde obulyaka agenze ne bakigumira. Naye nze bwe ndaba Kikwete bw'omutunulira olukwakwayo olowooza nti mwali mu Nyerere mu policies. Naye bwe bituuka mu nkola Kikwete musajja wa Idi Amin awedde emirimu. Era b'oludda oluvuganya bw'amasasi basi webalo nyambi Magufuli bw'omutunulira olukwakwayo olaba Nyerere. Naye gy'okoma okumwetegereza gy'okoma okulabira ddala Idi Amin agize eki awedde emirimu. So bannaffe Tanzania nabo balina okusoomooza nti yes balina term limits bakyusa abakulembeze naye tulinda tulabe kwa mpulira ababeewanyisa wano olumu abafa opposition. Twagala tulabeko kwatali wa CCM nga president either Tanzania oba Zanzibar era oba Nigeria TPDF lisobola okuba eriwuliza obulungi eri commander in chief atali wa CCM. Tulabika okukozesa ekigambo kya President Museveni fenna tukyali bambuti pygmies Uganda, Kenya, Tanzania. Enjawulo yokka mumbuti ki pygmy ki asinga ku munne. Naye tetuli mu isolation nabadde ndaba Ivory Coast era Watara ku kisanja ekyokusatu gwe yali aleeta Saba Minisita nga afudde yayiseeyo abamu ne baboyikooti nga babeesigye baayo tekyamuganye kuwangula. Egine oli omuzeeyo w'emyaka 8 naffe twandibadde tetusobola kubeera mu isolation. Ku America sina nnyo kyamaanyi kuba information eyange ku kyo nabadde njiwadde Siraje nti nzijukira mu mwaka gw'2012 by the way nasooka okumanya nti mu America babba obululu luvannyuma lwa 1998. Manyi tulina emyaka gye tutera okulonda ate nabo nga balonda kwolwo mu 8 kati baali bantu bayivu naye nga ndi muto sibitegeera ng'oli ayina gwe yabadde ayogera naye nambulira engeri gye babbira Rigani ng'ayagala kujustifyinga ebya UPC1 sakifaako naye mu gw'2002 ng'ebintu bigaanye ne basendasenda busenzi ki bakandidate ndozamu bajjukira ne kolondoza baali baleeta Bush Junior Al Gore kakati ne bamusendasenda akkirize kakati nakanda kaleese Trump juice n'engeri gye bakakwatamu ku kompyuta oba owesanga nti tewali kulonda kuli mu bwenkanya. Then ekirala Confucian Electoral College era kubanga eyamba bazungu mu masaza gye bali abanje ennyo ne babanga be basinza abajja mu Electoral College gali agalabika nti galimu abaddugavu ne galabanga gaseerebwa. Then democracy abawalujulungu kwabo oba osazeewo nti abantu babeere bannannyini buyinza kikole nga mu Uganda kasita ofuna 50+ ng'ogize eki ng'oyiseeyo. So ne bannaffe bano yadde bannaffe abamu babasinza nnyo n'abademokurasi waabwe tali perfect. Abakazi bakalonda abaddugavu bakalonda ate era babifeekeera beba bw'ojja n'enkola erimu abantu ng'eyo Obama ey'okubujjanjabya oba obwereere nga baga nti oli mu communist. So tuyinza okubakoppako ebimu ne tetusaanidde kubakoppa byonna kubanga n'ebyabwe si birungi. Kyenjagala okusembyayo bwesekanyiza na mukulu Siraje kuba nalaba n'omwogezi wa gavumenti mu Sunday Vision awedde ng'akyogedde nti abakulembeze ba Afirika Trump abadde tabawa buzibu adde talina budde bwabwe nga beeberera wano nga tabayingirira ng'ate bali bano ba Biden abajja lulwe baakoma okubeerako baaleka bajjeeko bakaddafi bamubaraka baani. So mu Afirika oba oli awo Trump bandi mwagadde ngamba abategeeze kuba kyeyo n'abantu abamu nti kuba tabayingirira tagenda kukaka kuwagira bisiyaga ne wano ne bwoba olina awagirwa ebisiyaga oba ali ebisiyaga eyeesimbyewo talina nkizo gyajja mmuteekako naye bali ba Biden babatyamu ako naye oli yangumiza nti America enafuye nnyo mbyenfuna nti ba Biden ne bwe bajja tebasobola kutandikira Obama we yakoma mu kukuma omuliro mu bantu okujjako abakulembeze mu Africa ne Middle East. Okay, tuyenze nnyo katugende wa Charles from Shana. Charles, ensonga zino gozitunuulira otya? Mukulu Siraje mukulu Katerega agambye abawakanya Museveni wano bakola nnyo drama
ngujja poliisi nange nkwata tinjagala okumanya kulwaki balowooza nti abalonzi ba wano bwongo bunafu nada abalonzi mwanukuli nemekwogerera lwaki olowooza nti no si ye bali kulwaki balowooza nti abalonzi ba wano banafu? It's a rhetoric question really. Is it nti abantu wabakoma okukutuka byonyingiza n'obwongo bunafuwa? Because really okugamba wano poliisi nemukuba omugere ankwate nankwata nompagira, you must be having a problem. Naye nanga akikoze bamanga ni mukulembeze, mine is even worse. Yes, because of okozesa banna Uganda ekintu ekikyamu for your own benefit. No, see, the issue is not about a charm. And it's a trend by the way. Chogola mu Western Uganda to bobulwanyisa mukulu Museveni. Katika nkocho kulabira besije javeru kunjiri. Kumala almost 4 rounds ya kawangula ko Museveni obulu butasuka 15 afune 51%. Na ye eno Museveni ate java ngali mu 8 plus chenda eri tomalaga kola assumption because abantu bagala issues, right? No osanga nga naye ate walo population ekutuse kugamba eri bova mu kyalo noja ku trading center notana okubeera ku trading center, that's not progress. No basooka kufumba wala jibichi kugamba oli wakutuka etakane biganye tokyasobola kulima. In other words, it is not easy by the way ekibanja kati to sustain your life. Yes, chikwemere chikuzimbire then kisomesa omwana wo. You must be very energetic. You must do a lot of things because takalivuddemu luweddemu obujimu and tu bekyakoleranga bakolanga nnyo ibintu byona byola ebintu by'omwanyi okulima omwanyi ente, you have to work. So abavubuka ababakola abo okubafuna bafuna ku Sunday and it's a big population. Naye problem were nti literally muluka osanga wano mu kanisa oba kerezia nganya. So it is also not easy abantu okubafuna omulundo na boba akubafuna ku yamateeka normally it's NRM abali mu bukulembeze. So but no sanga ate olwali lwa politics lwomito lwali lwa wano boda maazi kugoberede ebintu ebyo to appeal on emotions. Opangisa ba boda 10 ne bakugobera ne bakola obubaddi kuwa impression to ina abantu kata abo basanga mu trading center. Now abanja bali mu trading centers are a failure. Sigantu bana bali mu trading centers bayina amaduka. No, abanje babera okupulitebo babera ki kati be babbe mmere yabalima at night. So tebasobola kubera conveyors of messages. You see now that's where the problem where naye bogenda yo ku ground olaba nti population eri active nnyo. Naye okujifuna is the problem. Katawa Museveni wakubira abamuwakanya abali Kampala based. Ntagenda ku opportunity kuyingira mu byaleri. I will give an example bwawe simbewo kuba MP waffe. You tosobola kuwangula ngokola rally kumuluka. Because emiruka minene nnyo. Oyino genda kubyalo ate byalo bingi achana yo terrain kutambula sibyangu. It's not there. So bojango oli president no kola meeting emu erukunjiri y'abantu nsanvu. You have actually wasted the time. You get it? Because 1 minute agenda kutuka ground tu ekyokubiri toina time ezimba infrastructure because bwogizimba giso abajimanyi bajigoberera. So it's really hell. That's why I tell you nti mukulu Museveni akizimba in such a way nti akarulu kano kabeera sire. So abakuwadde emikono ya 10 naye bogenda okusingana mu district bali nsanvu. So you really see that you katogenda kusinkana bakuwadde n'emikono literally. Mu bumpimpi ogamba nti President Museveni aba opposition yabalekera ebibuga bu towns. Nabita babina. Ye na concentrating eri mu byalo awali abantu. Bayina ebibuga because ebibuga are IDPs. They are internally displaced people's camps.
that najja Kampala looking for a service because lukunjire tewaliyo university right bwe mansigadde mu Kampala it is not kati mfunye qualification njagala mulimo probably ngufunye probably nkyagunonye that's a different category naye waliwo mukyalo alemedwa mukyalo kulima agenze ku trading center ne trading center naye ekoze eki eganye kati nga alina kubeerawo ku survival as a Kampala maybe as a maid maybe as what naye ne bwa maid ne bumulema kati be babasura I don't want to go into much of the details so you are really dealing with corrupts now kati ababali aba products za corrupts abakutuse in other words failures you know these corrupts because they have not failed to buy an opportunity okay so I will give an example ola population evuga border if you are talking about 100,000 because katawavuga border they are almost like 300 mtwala asatu now eje mtwala asatu yeyanda badde unit producing mukulima because we are 80% yanda badde erima anto manyi okulima kwaffe kuba mu small holdings now katebaliyo tebali mukulima abanji bayina border nga batunze bebanje abala bayina abasubula markets ngebanja bamaze okukola ki okubitunda so it's a collapse na bwebanga collapse message yabwe yeriwa chobola bakantu ali mu bulumi bagala kulaba ani abalumirwa you get it's not into ina message ebajja mu bulumi buli no message eri into obambe bamukuba yes ali naffe bamukuba kulwaffe so you emphasize ekyogament nange mbona abona kulwamwe naye wo wona abonera bali ku screen by enjoying a movie obambe bamukubye they can't come to be beaten with you reason is that they are unconscious but they are dealers it's economics now kata abamu ate bagala shortcut nogende wa pastor ngoyagala ofune PhD in one day lero you don't even have a diploma but you want to be a doctor in the name of Jesus atete wala be pastor kabuleta yagenti kasitona ulanga sente nga zikubuze nga amasanyalaze mu nsawo ngomanya ntinze tetunaba presidential candidate asubiza so now let's go to America gwanga divided yes naye nga sana kudiskasinga America ebirozo byange biyere mukulu Peter Kibazo ndaba muntu wa Trump nyonyonyo no the pressure zirinya but Peter Guma tebana kubirangirira so America gwanga divided naye ngabwe tuli wana I think they divided more even okusinga kati oba okufederal libadde divided kati eri divided nti bobo oli muddugavu police oba security eja ne ku profiling nga ngojiraba nitandika kukwata ho nga bwenoonya wano ne walinga kubuuza ebibuuzo naye ng'omanye ebikubuuza lwakuba oli muki oli muddugavu so they have those race relations it's not like olaba no babadagamba nti abokukalokamu nekinkwatako but si yafuga na imagine nti yabadde president kati nze nga mpunyawunyako kulwekyo and I've gone through that discrimination nomesa nomushana shobut kulea bono omukristo naye ngola abadde akwagala gwe mbadde mutambula wamu kati yekanzeemu bwe yakulabye ku kerezia ngondokolanga bintu bikyuse obadde ofuna assignment tokyakola ki tokyafuna nga okay zobadde ofuna ez'amafuta nolaba nga bazisazo nogamba bwekitebwe ekiri ono singa namanya nenkikweka so those but one not very as pronounced as ngabwe biri mu America but problem eri wano erinti kati bagala kubisitula buto yes ngawa eda DP kade Catholic Church kana ngamba muntu wanguleyo ona achogera wa Buganda naye gwe muntu wangulero kati nono wakuba nti warulimi rwawano naye awangulewa awangulewano noru akwantu warulimi rweri naye akoleki awangulere ngora mu mind ya politician mwekiri atayagala akiyingize mu population ne mukuru Museveni akiyingizamu naye akiyingirizamu mu buchayi ate nga ali mu violence ne kiba kibi ngora yeka baba akaba nto but I'm so munyarwana kugamba and what's wrong with that what's wrong with calling me munyarwanda ni wase mogero manyi akaba mu conference center
somogenda mpita omunyarwanda ogamba nga abulira abali abanyarwanda musajja bahandi bubi olwokuba nange n'omunyarwanda wamwe so it's been abadde bawagizi ba DP emyaka era ekimu ku byabatigomyanga okutuuka si bawagizi bakwabula n'obukulembeze obimanye nga babalanga kuba ba opposition ne Museveni yabanga nabo mu opposition mu DP naye ntola ono abaaka abaka mukulu Museveni no mane nyindo yange unamulira mu conference center naye nga ali kusemogere kanyese mogere teyategeera ntona agezaako kuwulira population eri olaba onampiganya lwakuba lw'eggwanga lyange olwokwakuba nti ndi omu kumwe now Biden njagala otunule ku lwaki anoonyeza vice president gwayina ono omukyala Kamara amunoonya nga ebyo bimuli mu mutwe the minority bali mu black bali mu Asian bali mu ki so then nawe ne balonda Biden bako bagamba twetaaga omuzungu analumba Trump nga muzungu naye nga sobola okufuna abazungu abali ki abali progressive so you really see the Latinos so you really see eri bagezako to exploit race differences of race now the American population is highly armed is bayine mundu balinganga bolaba abakala mojja ate bayina gangs naye kiyambako kiri nti the state of America is fairly neutral ntosobola Trump tasobola kulagira wa amaje kati agenda azinge ko Joe Biden tasobola kulagira ba amaje bagende bazinge open enonaka nendo amanya gatera pesero the way Trump is reading those names Pennsylvania antyo jakubera abayinzo ko rumulimi so tasobola wanu mukulu Museveni kimwangwira because the army is a family army kimwangwira ogamba katabwe ne muzinge kwawo I've always thought the army is ya gwanga no the army has historically never been a national army because NRA the Nigeria azimba NRA it's not you can't even say to NRA ya kibina because ekibina sikyazimba NRA no ekibina NRA yazimba organization in other words olinga agamba nti ensobi Uganda gye yasooka okukola bwe buta disbanding NRA absolutely nti twakola anti change of name because twale basiru chenga that's the mistake we made nti ono yali Museveni yajja Nigeria yazimbe je nelizimba organization neyefuula movement right negana other organizations to compete naye constitution ateje tukola that organization Nigeria yo nerufule gwanga abadde chairman wa NRA high command nafuka commander in chief of the same army now it's the same army atene tumuwo buyinza bungi to do anything he wants with that army chobalaba ateka umutabaniwe his own son yamukola ne birthday party because that's also further evidence in the mwana we yamukola ne birthday party na mwamba gwe special force command kati ninda abantu bangambe nti nerinya lya headquarter bali chusiza ila special command bali seyo kaguta Museveni now mujisha muntu ayali ame commander embaga ye bagikorera mu state house wado kimanyi yeka mu Uganda mu history ya Uganda kitegeeza ki ne yamuhozo bagikorera mu hotel yamuhozi yali mu hotel muhozi kanyero gaba actually ekitegeeza kulika Israeli Israeli abadde ino okuva Dr. Anas yakyogera ko recently nagamba nti emyaka gyamaze mu Buganda eggwanga yokayalaba etali tribalistic nawe byokulabirako nga Chris Charles byayogerako tugenda ko embalala olabe naye wano bakwa accommodating mu buli kimu so confirming ekintu kya Charles nti ejeri lili tribalistic so embaga ya mugisha muntu bagikorera muki mu state house yali ameka man mwaka national recruitment zenda ba mawulire ne ku TV no isi so now kat CCM it's a police state yes you as a state
Tanzania is a police state as a state. Otegeeza ki? Kati life yonna police yegicontrollinga. Wano bagezaako kukikola naye bali a bit slow. Naye eriyo kyakwata. Tolina kyosobola okukola, tosobola kugira ki nga police tekutaddeeko. Kati nkwekyokulaberako mu systems eziri democratic aba internal security aba intelligence bekweka naye mu systems eziri police state iso ebe kugobera no mayanti kugobera teyandi kugoberedde. You get what I mean? Chobora bagamba kino berekere police ebenga ye leading. You are moving towards a democracy. You are moving towards but wali it is real a police state. Baina no kutuwa ne bagamba itumukuba amasasi. It's a decision taken to be a court to be a now CCM kati ye deep state. Eriyo bachusa abakulembeze. My thesis, my theory erinti abafuga Tanzania siye mukulembeza aliwo. Abafuga Tanzania bakulembeza abavuddewo. Yes, because they determine trends. Golo obato balaba nayenga bali ne group eriyo fuga because it's a police state, it's an intelligence led state. Afuga siyo yogwe mulaba. Kati Mamulo Magufuli ya afuga. Ceremonial leader. No ceremonial, but decisions are made elsewhere. Abakute gwanga balala nga Kenya. Nebo muluchi nyata nebo abera kutu. Babera mu PR nayenga intelligence yekute Kenya. Kati walo Kenya byota kola ngo wakanya. Ochogera bwoti enchana otasula. Because it's a state which is handled by intelligence. Na intelligence terabika so bano mbamuzanya mu politics za mu mara kuzuzanya ne mukola ki. Chobora even Uhuru we andi agalidde okuba Odinga emigo bali bagamba nedda. Ocharaba minister n'alagira rwale ya Odinga mu gisasanye mu dispersing mu Nairobi. Police nejo okukikola amajene bagamba wogikola wakwatira ko tukube emigo. Naye nga ate president abadala gidde. The same thing with USA. You remember Trump yalagira amajega ave mu Syria. Gavayo. It did not. Na Minister of Defense ya roza ininga yagira but negata kolaki? Negata vayo. So kati Tanzania you don't have but the danger with it nte tuina neighbor asobola okwogera ku Museveni kati. Bya demokrasia. Njagala umpe yomu. Gogamba nta wa neighbor katudukireyo bakuba bulungi akalulu. Paul Kagame. Burundi, Kenya, Tanzania, the only country maybe is South Sudan. South Sudan. Kati eno baneiba wano mukivu nuko na tebalonda. Abakivu. No san South Kivu yote yakuba na kalulu. Kubya fayulu ne onono tiskedi. Kati South Sudan bebe ka bayina amazima. So kitegeeza kiba tutabana muntu yenna. Bayina amazima. Nti how many times have you heard of a general election? Ejawo Sarabakiri baba anatera kutuka mukolona wabera oku ne bawala Rwanda kati abo boyagala batwebuze ko kati beboka bayina amazima so tukimazeyo wali efera ku mulirano mu Eritrea afa waki yajja mbuyinza ndoza ku ntandiko yeje 9 yote banga yoka yabanga mulinde Kenya aka 5 tuli kitesaako whether we need to go for elections or not katolabo oyo mwamazima. Now Museveni statement munone ngatona bagenda maso with the statement oyina statement jokoze n'ogamba nti mu region je tulimu ya East Africa tetulina muntu asobola kugamba ku President Museveni. Oh yes. Kitegeeza ki katolaba erimu West Africa ya Jame yateka okulonda a population nemuvamu welanga biganye naye egwanga li neighbor nerigamba president the ayawakanya yaja Senegal no for the president tukiriza tulayira ne bamuwa embassy ya Gambia nalayiramu laba ekyo tekimala tugenda kulumba vaawo ogende mwekeza yero oba tugenda kukola ki naye nga kiva wa neighbor right mu Mali obadde owulirayo zikuzi nga ECOWAS egamba wokolera ensobi tugenda kulumba mutese no opposition mu mute you get oba mu mute oba president gombade muambye naye mu mute ne bakola ki ne bamuta the notary state yali Liberia bayingirawo I think even Ivory Coast Sierra Leone so they awo na wabade wabinyo but boaz ECOWAS ngabali na now kat gwe ECOWAS abada chikola kujja ku mukuru omushana nabo contradiction je bali nayo
mukulu Babangida alabika yatandika okuweereza amajje Liberia naye Abacha mbwanna kyemalira bwe n'aga maintainingira Liberia n'agaweereza Sierra Leone nga bawe ne bagamba banne Abacha ate ya dictatinga democracy mbaneiba kuga nabo bakikola kirungi ekyo ECOWAS eina amaanyi naye abamu kubasindika nabo basigala baliko obubuuza kuga enjawulo naffe olumu yeah, but you see good luck avaawo ne wajja ono Buhari Muhammad najja because good luck kati gwabadde atambula nga agamba mawanga okukiriza demokrasia kati gona agaana otya you get kati nolaba nti obeeramu n'ensonyiko now so there are now states ezitandise okubeera n'ensonyi ono mukyala wa Liberia ono mukyala yawaayo weya eyawa weya je olaba kati batandise kubaamu na waliko n'ensonyi now wano abandi badde babeeramu n'ensonyi ate be bakola ebikyamu kyengamba kati Museveni Tanzania yekwatirwa Museveni ensonyi naw kati ye bwayagala n'agamba oli yajemeka 8 kati agenda kwewa 92 agamba you see for us here we performed because we did well on COVID. You see Tanzania they gave him 80 but for us here we have done well with COVID. They gave me 90. They gave me 92. Now problem cut then Museveni yakizimye bulungi nnyo and he really beat us hands down. Nti yazimba opposition eyiye. He built a genetically modified opposition because ya Shoma Saik ono ja kugamba boba yagala kukola opposition gumukwate ne police kati ate yiye boba yagala kukola opposition tunulira very critical moment omukubeti ya gas boya agala kukola opposition banga murafinga omuvuge abuzewa atumutwaleka kugamba you know he does it to them no sure the next day you will be na yem seven gwata yagala kukwati because you can't be sure you will see tomorrow na yeba nobo ne police ara bajana ajuwinga na ye because amanyi yes baja kunkwata and at worst they will take me home nange singa mfuna guarantee Elzebaina ndrange wonkwata finally you drive me home and I will have headlines that's okay naye babanga tali wo obane mukoti nga toli sure wona afuna bail owoza no musawo nga toli sure whether you will not be convicted but you see you will go through besije ya chasinga yo kubera mukomera emisango esuka 10 plus but he is very sure there will never be a conviction. What was anti Museveni abaya kola opposition and abaku generate because he is learned that psyche ngabo chiringa like when Museveni wants to disperse you wano ngabi biganye bakuba bakasuko buyinja yinja yo wire ekiseka na leta military red top abantu bala red top ne bakola ki ne baduka chechiboze ekibaddewo wano but when you look at red top and you look at a police officer who is more dangerous red top no because our red top is well commanded they are all firing an AK-47 bonaba ini mundu yemu AK-47 but there is good command from the red top ntitaja kuba kyase fa so the police in a bad command police because they are not well trained oja kumugamba kube mubanga imunde mulemerere ateke wansa abantu na yola population is safer yero it is safer with this city police than with the red top. Yeah but because the psych elite abantu bakechi wala red top baja kuduka ka 24 hours babera ni uniforms ngampya wala yoko red top wano nga ngofira yenga simpya abaletera mpya because it's a psych issue ochiraba 99 ya police 9 bataya ko red top ogu it will disperse operation it's the same psych ya Russia Moroka it's firing the same gun na ebipira binene nochiraba nga chona kinene but olina leta Land Rover katono nyo but it is firing the same gun nene ne mundu je kwa maybe esinga na Russia so the psych Museveni je yazimba kati na azimba opposition na ya opposition je yazimba nga bwajikubira mu kyendo gamba ya ontola abantu ri abada bakubye kato oyo nawo solo okumuwa you get so he's building a full figure ya muwakanya kati full figure bwamuwangula you see toran nayenga yambazimba ko nemuna ya full figure yewafe but is your presidential candidate na wamara na mukuba 9
n'abuzanya nga bwabuzanya kyenda nagamba you see they were very good but they brought a weak candidate kandi namwe nimukkiriza and we shall be here discussing that you see atukubidde mu kyenda because twaleeta weak candidate wala wadde bamuwakanya but tulese weak candidates and but problem gyafunye is insurgents kyolaba statement gyawa ekyambogo agamba ngenda kufa n'omuntu right nti bino biganga engeri gye byali bisituka ate byasitukiramu insurgents now initially you want to use this group to destroy Besigye oyagala kukozesa group eno to destroy DP but toyina capacity ejigana to drift towards insurgents UFM yo jobadde yogerako Fedemo biche byonna because here while there is bina experience nungi nnyo yaki ya insurgency so now he has a big problem informal way the agent way now has become a double agent you get but taminako so it's called containment and suppression campaign you want to contain you want to suppress to contain omutwalako mu kooti naye kooti bwenaagala nti omusango gumusinze oba olina okugala ekibiina kati bwona akigala who will rise two you want emawonga waali ate nga taliiwo so tosobola ate kukkiriza nti bana babadde bagenda okugyawo mbawo bakoze eki bamugjeeko you want Segona nga akuwakanya but Segona talina kusooka ku level ya kabaka because Mengo has own interests interests za Mengo kubaawo Museveni has to be stable there must be peace there must be stability nabo interests zaabwe zikole ki zibeewo kati bwobanga oli waabwe waliwo tasobola kukola ki you can't go beyond the Mayiga no you get oyina okugenda kutonemu ne Mayiga because Mayiga ajja nga bajjewo ono Katikira yagenda Mulika no Mulika Mulika ali asoka anti ngamba you know you say you are dealing with let's go to Mulika because bobola the two are diametrically opposite now you remember that coronation of 20th when Museveni bayaja mu lubiri ndoza waliolaba ono Katikiro byayogera be balancing nono we Masaka Mpuga nga Mpuga because na wano Mpuga amukirizo okwogera Mpuga is a little bit radical as to the population ateno ngoino ayino kujana jaga abanange mukakkane you see how they were balancing their act now kati Mpuga ayino ko muchacha agwani as a board member literally as a vice technically is in control of that organization na yeso sobolo kukirizwa kutambula kugenda bulange now someone will tell it abananga ote mukola ki temusukao but remember ate bona abali awo ku bulange they are on treason are you aware Namboze is treason Mayiga is treason Mpuga no sorry Segona yeah Segona is on treason now katubojira bano now bali ku treason kasukira molo ka mayinja then tumukunde na ye is on what is on treason now so that's why the Museveni statement is very critical but Tetuwa which foreign country is behind them is aid but all foreign countries ateza nazo the muri Rwanda nga mediator Angola wamune Democratic Republic of the Congo as an observer now then we also have another foreign country which was nga jirima as an occupation state which is South Sudan already yerumba yajirumba amajega yajirumba na yene ekola ki negalumba bwebanga ngaru yalembaje ntaga Uganda galumbye Sudan na amaje galabikabase abajasi ba side zombi ku border babbi bambao smuggling wabwe ya now finally eno genetically modified opposition jazimba yagizimba bulungi nnyo ng'eyina okudemoralizinga eyina okukutula political opposition activists ababaddewo tu abagizimba ate because they are also involved in building it jawa ababaddewo nabana ababajja nayo nabo ne bajjawo see eno genetically modified opposition okugizimba lwetaaga networks za DP ngovude mu DP Union because Museveni alita yagala DP Union Grand Union ngalinga agitiddemu now awo inayo ono musajja wa Kawempe Native Chidandala because Chidandala is organizing secretary nga ina networks za DP zonna then Chibuli
bwenjoga kuchiro bontegeera nga omoyina latif na abo bonna kata abakubye so bali bazimba bafune base batambulire ku wave because yes, because what they wanted out of the wave ntasobola okukunganya crowd yali Besigye now kati tebagala owawabwera bakunganyize crowd bagala owawe and owawe asobola okukunganya crowd yani ye Kyagulanyi ngabola mawagana nawe manyagala oka crowd mu Kampala I need a million of course Museveni wa Lukwago is a supporter of Lukwago chobalaba aleta candidate go NRM aleta candidate mu Kampala of all people ono gomanyi bwe aleta ono ragadi gwo musango obulungi na musanga avuga rally ngaleka ku between Christ the King ne office ne foreign affairs waliwo washing be jojimanyi washing be mu maso gala bonita awaliwo washing be kati abera ne moroka ye ya remote kitetoyi ngazivuga moroka bamuwa gap nayo kavuga rara ate avuga mukamwa ngabo navuga ngamvuga urupanka ye candidate wa NRM the best NRM has in Kampala yada chikemu yokaje tusigaza Charles jikozese yes chamale ngamba kati abali activists bawakanya Museveni mu Lubaga because botunulira Makinde kuva Entebbe kutuuka Kampala nga Besigye ajjuza oluguudo bwaba akolazi okutwaka zezo jjukira tunga Sebagala awona ajjuzaawo so momentum erwanyisa Museveni ng'osobola okuzimba mu Lubaga wamu ne Makinde awona Kyagulanyi akubyewo those activists bona abataddeko ki abalimisa okuba wakadi n'okubalwanyisa abalwanyisa the same case is with Lubaga Kasibante olana yamukuba bano Latif which was a liberated zone for them olana yo agitaddeko risk y'amaanyi because ono gwawadde mwangu wakuba amutaddeko ki amutaddeko risk then ina dynamics ze Nakawite so question eri nti bino abikolerani kulwacho jja nga abali bali bazimya abasobola okukola the national loop batebo olwanyisa bola wakati mu drama zalimu tosobola kulaba mu Mwanga Kivumbi tosobola kulaba mu Segona I can even bet here mu speech eno je bawandise tebalimu speech je yasomye nti Segona ne Mwanga Kivumbi kuba nti bayinamu even 2 lines I can bet and I know it for a fact nti ne mu manifesto je bali ba draftinga bagenda okusanga aronchinze iye and yet they had agreed they write what they write a manifesto so question erinti akolerani in whose interests is he serving genetically modified opposition Katerega awunange wenzikiriziganya mune mukulu w'omushana nti traditional opposition je ebadde ezimbiddwa okuva mu 1996 ne mu especially nga tugenze mbibino okuva mu 2005 ate zino enkyukakyuka eza people power zaze gisanyizaawo ddala anti completely balabisenga ba malls era ekyo balabisenti ba malls yensonga lwaki babajje era ekyo kirabisenga kituukiddwako awunzikanya ne Lwomushana naye caution gyenkola eri ab'ebyokwerinda nti naye ate ono omulenzi ono omukulembeze wa NUP ne banne bwe mubakola bye mubakola mugenda kubayamba baveemu kye batandibadde kubanga olw'ebyagudo nalabye ne demonstrations Tororo erira gisisuubira nti NUP ebadde gyeri so either mwe polisi bye mukola muzimba NUP okusinga ne state weyandyagadde NUP ekobe era obaolyawo NUP eyinza okulaluka neevaamu ekirala okusinziira kumwe ab'ebyokwerinda twayanza nnyo abatuliza bwe tubadde tuladdamu olunaku olulala musibe bulungi era mweraba